Leero ku Lugonvu's Show. Waliwo gwe mbadde njogera naye nga naakatuuka nanga nti abantu nga bangi onoobakola otya, ne mugaa tumanyi Mukama kyankoledde. Abo bonna ba ambassadors abagenda okubunyisa enjiri ey'okulwanyisa sickle mu bitundu byabwe. Ekibaawo kye kimala. Nja kusaba tukkirize buli famire eyazze, buli mwana eyazze, ne bw'oba olina abaana 3, omuwendo gw'olina, buli mwana tugenda mumuwa, kubanga akapaketi ka folic acid kabaamu obuntu 100 gy'emyezi 3, kitegeeza gyo tugisootinge. Abazadde si be ntunuulira, ntunuulira mwana. Bw'oba ng'olina abaana 2, bwe busawo bwa sukaali bw'ogenda okufuna 2, bwe busawo bw'omuceere bw'ogenda okufuna 2. Tusobola okukola ebirungi ebisingawo. Mukama bw'anaalaba nti kano akatono kaatwazise tukakozeemu bulungi, ajja tuwa ebirala. N'olwekyo nzikiriza nti bwe tunaaba tugenda, buli omu ajja kufunayo sabbuuni gw'afunye, omuceere ne sukaali, kw'oteeka n'eddagala. Waliwo abazadde abaleese abaana nga beekulula bwekuluzi, bwe mpulidde ngaga nti ali wano yeebase wano. Tugenda kukola ekisoboka buli muzadde eyaleese omwana nga yeekulula, nja kyogera bwe ntyo, si kubayisa mu maaso, naye tujja kufunayo ka transport akasobola omuzzaayo. Lugonvu takola yekka. Munzikirize twebaze ttiimu ya Lugonvu's Show. Tulabwa abantu okuva mu mawanga 74, naye nasanyuse nga waliwo n'abaavudde mu Afghanistan ne baweereza ne baga nti mbadde nsaba 1000 lwange olwo luyambe. Nga toli mwesigwa, ensi tegenda kukwanguyira, naye bw'oba omwesigwa ensi egenda kukwanguyira. Twafunye obukadde 6 n'emitwalo 4 mu 304. Twagenze okumaliriza enteekateeka zonna, okunekaanekana ekifo, buli kimu, abantu baffe okulya obulungi, okubaako ne ke baddayo, nga tuyingidde obukadde 11 n'emitwalo 7 mu 2000. Era bw'oba osaba Mukama nti mpa, nga bw'omujjukiza nti nnaayamba ku abo abeetaaga okuyambwa. Katwebaze. Ayi Mukama omuyinza wa buli byonna, tukwebaza ekisookera ddala okuba nga otukuŋŋaanyizza. Tukwebaza amaanyi n'embavu z'otuwadde Mukama okufuuka ba ambassadors b'ensi Uganda, okulwanyisa obulwadde obufuuse ensonga. Lindirira.